Omuduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola akungubagidde abadde omubaka omukyala owa disitulikiti ey'e Dokolo Cecilia Ogwal gw'ayogeddeko ng'abadde mukwano gwa poliisi era nti abayambye kinene ng'ayita mwogezi wa poliisi Fred Enanga. Ochola akubagizza ababaka ba paalamenti, abatuuze b'e Dokolo, ab'ennyumba ya Ogwal ne ggwanga okutwaliza wamu. Era yalwanirira nnyo ekitongole kya poliisi okulaba nga kyongera okufuna ssente mu bajeti ezisobola okukiyamba ng'ekitongole okutambuza emirimu. Enanga era ategeezezza nti bali mu kuyiga Dr. Lawrence Elono w'emyaka 56 nga yakulira ettendekero ly'abaliko obulemu n'okubudaabuda kiyite Faculty of Special Needs and Rehabilitation ku University e Kyambogo, avunaanyizibwa ku pulojekiti emanyiddwa nga All We See Is Possible, ku bigambibwa nti yakabasanya omuyizi owa siniya ow'emyaka 16 ng'amukubye kalifoomu. Ate ng'omwana ono y'omu ku baana ababadde balina obulemu wansi wa program lecture ono gy'abadde akulira. Okutuuka ku kino yali yatwalibwa ne banne e Nairobi mu Kenya, kyokka bwe baali bakomawo Dr. Elon kwe kumwefuulira era kigambibwa yamukaka akaboozi mu mmotoka. Enanga ategeezezza nti abantu bataano abagambibwa okuteega abasuubuzi okubba emmotoka okuli ebyamaguzi, okuwamba abasuubuzi n'abalala abalina ssente mbakwatiddwa. Akabondo kano kadde kasinze kutigomya bitundu ebyebugiri, Mayuge, Kamuli, Luuka mu bitundu ebye Busoga nga balina ebyambalo by'amagye bye basobola okupangisa ku private gwe bayita Mutegule. Abakwatiddwa kuliko Hassan Molangira amanyiddwa ennyonga go ow'emyaka 25 nga mutuuze w'endijja Lulia e Bugiri, Rasul Lukoma ow'e Kasugu Mayuge, Martin Kabunga ow'e Iganga ne Amis Fatuma agambibwa okuba omukyala w'akulira akabondo kano, Saidat Gowa nga ye akyabuze. Mpozi n'omulala yakwatiddwa ye private Mutegule Swaib. So tulina abaami bana n'omukyala omu abakwatiddwa n'emmotoka 3. Poliisi eraze okutya olw'ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo ebyeyongedde ensangi zino. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Luke Owesigire awadde ekyokulabirako ky'obuzigo obwali endege Namasuba ku Lwokutaano. Mujjo tutandise n'okuvumirira ekikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo ekizze kirabika ennyo mu Bannayuganda ensangi zino, naddala ssabbiiti eno ewedde, nti emisango egifunisa egy'okutwalira amateeka mu ngalo gizze gyeyongera. Era nga ng'oggyeko ekyali endejje, waliwo omusango omulala ogwabadde olunaku olwajjo enansana. Asabye abantu bwe baba bakutte abateeberezebwa okuzza emisango babatwale ku poliisi. Abatuuze balina okimanya nti naffe kitubeerera kizibu okwongera amaanyi mu kunoonyereza kwati wabaawo we tuyinza tutandikira. Naddala kuba n'abadduse ababiri abateebeza okuba nti n'obwe bumu ku bubinja obusinga okutigomya abantu mu kitundu ekyo. Mutebi Sulaiman yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.